Tuleese ebintu ebirungi ennyo ebisinga n'omwaka guli oguwedde. Ku ssente entono naye ng'ebintu birungi ddala. Mwenna mwenna mbakoola muggweyo kuba leero tetuleese tekirabikangako. Mwenna mwenna abali ludda wa mujje mutulabe. Mujje ku mudaala gwa Bridex Bridals mwenna mufuna ebintu ebirungi. Abategesi mbeebaza kuba kye batukoledde. Ne Vision ebeewo, Vision Group ebeewo, mwebale nnyo, kino kye mukoledde kirungi nnyo.